Ani ebola ye yali yakolaki yajjadda singa bamufunira dedde ddagala ne tubanga tunywa linywe bali tukuba mu mpiso senge ebyo ebizibu tetubifu Amanya kwa fegwani mama. Ze Jennifer Nanyange. Eh Jennifer Nanyange sasa kusinkana wano amanya yeze MC loud speaker oliko pal one extra. Tuina chibuzo yakatuka tutalaga. Twakala bana abantu balabe ibintu bino babere babere yo balabe ku planninga ngabalooza ntiboye basinga njo kola che okubera mu field. Fetwe so kwadeyo kujja mu field tubuze ku bantu. Leo tusizile nasa na katali. Twaka kumayendoza ya Jennifer. Jiji choloza batuga mati ebola jali tugene mu lockdown. Ebitunde biunge kasanda baba tusada mu lockdown. Kati nze mbuza mama. Lockdown uza yeta agisa mukasera kana obate yeta agisa lockdown teyeta agisa kubanga abantu tuli bavu tukolana yera tetufuna sente abantu tebagula nagula kitegera tuli mu bwavu obuyitirivu kati lockdown wanadda wono tunalyaki tetutuso kufira mu nyumba abana abafe batudda abamuno okutula sente tetulina tetuziraba atatu demo lockdown ateyeta gisaba kolenga abasobola yekakati ndawo kataka okubiryo government ya mulanga ojubira nchichiroza chejino kanafa abantu tubulileko chichiche tinzo kolo kwe walalo ko down yene okubanga etutukako kwambala maski batugemese batugemese tulabenga obulwadde tukola ki tubona kubanga obulwadde obo bwali bwajjadda kapati nene kuzotera ebola ya sinza kati bukutuka naye ate mune wajone covid ate kati ebola ne ebola ye yali yakola ki yajjadda singa bamufunira dedde ddagala ne tubanga tunywa linywe bali tukuba mu mpiso senge bya bizibu tetubifuna so ndo za muda abakulu abali mu kintu ababa gamba bane mali bali mufuna yoko kudagala nge erigema ebola erigema nga lye batugemesa ebola ne tusigalanga tukola okay kubanga tetujja kubeera buli sawa mbwavu mu bwavu abantu batu baba tutta Umiyayi nakusanga nasika kasawu nenga temuli ya Dennis Saint. Yare nasalire bangambe chikambwe nyo tibazanya. Fetu nyuka nabuchari sawe mumunenga tuze waka obusawo babutusikako masimu baga tusikako. Kati loko down wene dawote batulumbe mayumba tutabusi. Ah! Umukulembeze wegwanga asoka atunule mwecho. Nze nga nsinzidde wano nansana. Bamuse Jennifer. Mukatareke nansana bamuse Jennifer Nanyange. Tuyanza je tuyanze. Kinaga uchali ku pal one extra kuoli nango mweleza o MC loud speaker omusajja omuze zengere. Omudiri bada zendi ko kumuzinda ku microphone yo atenga zendi ku camera no kubanga kutusa ko program nanga tuchagera maso. Tuli mukatale katale kanene nnyo kali mata abantu banji nnyo muganda wa kali mata abakazi muganda wanga abaka bibalina mu kusente gwe dao. Bazinga mbede mu nyoma nasa te munyaji tege munyaji kakasa. Tuchagena maso. Kala kumanya enkola nembera ze tuliko nakolwa lero iranga twaka kumanya tutu iranga tugamba atuine chibuza je tubuza ati muloza lockdown yetagisa oba teyetagisa mukasera kano iranga che tuliko mpola mpola wetu wetambula antimva nzija nzijeyo gwe kumanyi antimva kale ngaola batu mukatale kenansa na wanoke tulimo tumakatale kenansa nangabu ukala wakadene nyo Ningo mrama kutulimu kuboza Shibuza shigamba katale kenansa na mwagu yungu deko wala kutuombita kwa Hi, how are you? Soko buzo kwa labi bange ya wa programu yange Oliku programu ya MC Loud Speaker Bajita Pal 1X wa manjaga figuani Esther Esther, atunye shibuza jitubuza Mukasera kano uloza Esther loko down mukasera kano yeta agisa Obate yeta agisa Yeta agisi za kondala Kale neyanza nyo neyanzege MC Loud Speaker zari ku microphone yo Nage tulimu tubuza echibuzo Elanga je tuliku akatale ngabu wakala bakanene dala